Bambita DJ Julian K. Nainga originally nze Chiza Julian. Omanyi wana Uganda DJ abiranga omuntu akuba music. Ne ekintu okubira DJ chineni. Kuba as in okusinzira ku bantu be following. Waliwo okubira ngo oli DJ ngo kola production ngo kuba music. Ya oyino okubira ngo oli versatile nti osobola okukola okwesa software wabuli kika kangambe. Wakati waliwo ba DJ nga akoyesa chisinzira, waliwo abakoyesa virtual DJ, waliwo abakoyesa serato, waliwo abakoyesa record box. Nenga obo ino kubanga osobola okukozesa software wenja olo. Changu nyo kufuka DJ na ye okubera professional. Badije banji na kuzino na ye sinti nobuyo mwabali professional. Kwa osolo kulabo mwana yafunye laptopu na abira DJ. Yeah, it's fine, abira DJ na ye chiku twalira practice ya amanyi okufuka professional. Chubo ino kubera ngo manyo kwesa players. Ya, obo ino kubango ina selection zeze nja ulu. Njineni bakututemu audience fana netia. Soji studinga. Noga mantikatiba. Nungi nda bakubira music alivu hati nevu hati. Kwa kati ogena no sanga. Oli ya gudewe bala somewhere. Oli ya gudewe hotel somewhere. Nieta go muntu kuba music. Kati wafuna yo muntu ye nanga ina laptop. Asomu itana mgama njaga long kubienga ko music. Kati uyasolo kwe ita DJ. Na ye wabata nabera profession enough abera in actual sense CDJ nenga solo kuba music. Ya amasomero manji agayigiriza okubera DJ era nange kenyini nganze nsobola okuyigiriza omuntu though sinabafuna as in oba certificates ngo mwana amaliriza okusoma nabera DJ kuba abantu banji benjigirizo okubera nganze era amasomero we gali manji tuina Gongo DJ Academy weri nagenda yoko ya ne K Max School of DJs amasomero manji wana Uganda agasomesa okubera DJ ne bweruwe Uganda amasomero manji abana bava wanone bagende obanga Kenya ne bayiga okubera ba DJ. Ebifo bingi byenkoleddemu nga DJ era bye nkyakoleramu wasinga bampita nga guest ewalala nkolerawo koledde Fairway Hotel, koledde Kalanoga Resort, n'ebifo ebirala bingi amabaala byonna mbikoledde emikolo egisinga obungi njikoledde era nebaza nnyo ba clients bange bonna gye bali. Abayimbi tuba tubeetaaga ate nabo of course babeera batwetaaga kuba kati woba oyimbye oluyimba obo ugena kunonya DJ alukubile. Echo mbande sichumai ndina abantu basaba sente okuba ennyimba kubaka nze nganze woba oze nti njagala kunkubira luyimba rangi. Gwo osiima n'ongamba nti no Julian kankweyo kino onkubiddeko music wange banga deni kuba abantu banji babikola najja nakusiima naye nga nze sigamba nti nonsalira omuntu nti okuba oluyimba lwo leta sente bwe ziti. Ba DJ abali eyo nga atandika nga ayagala okubeera kikyendi oba okusunsingako oba oliawo sinabakuba nnyo kutuuka wempulira nga njagala nti nkubye kyenyinza bagamba nti you have to be patient. Toina kulowooza ku sente za leero because oyino zimba erinnya lyo nga ggwe ekisooka oyina okuwa branding nga ggwe oyina okwewa ekitiibwa n'owa abantu ekitiibwa then nawe okwekkiririzaamu n'okusaba Katonda. Kati sijja kuba kikyo olw'okuba nti nogwe manager wange
kanso kenkuba abantu kye baagala kuba abantu be bakole ebbala azin joko mokuba ebirungi abantu bako bagira bakomawo mu kifo ekyo okitegeera kati mbasaagala kunkyankalanya nga sinatandika seti kubanze kati okudde engulu kintu alire sawa nga nnamba okuddamu okuba ebintu ebinyumira oli ayinza okuwulira ng'okuba music nenge emizindaalo givuga bubi nalowooza nti gwe okuba obubi so nga in actual sense emizindaalo gye gyogera obubi kati nze sola gaana kuba kuba nti nno oba music ayimba bubi kuba obeera wampise ku kifo ky'okukolera service ezo essaawa zange ziggweyo ndyoke ngende kati sobola gaana kukola mba nsobola okujja n'enkola naye nga kiba kinyiganze ng'omuntu nti mba nkubira ku sound enfu. DJ inspiring abamuyita DJ Puffy abeera mu Barbados era njagala nnyo okukola byakola era ensonga yaki olaba akuba music ng'ayogera nange kye njagala okubeera nti n'okuba music at the same time MC DJ Puffy mwagala nnyo then wano e Uganda waliwo DJ bamuyita DJ Mark nalinga ntandika nalinga mulaba ku TV nga nyumira nnyo byakola njagala okwebaza famili yange bazadde bange mama ne taata awamu ne baganda bange olwa support gye bampa awamu ne mikwano gyange mwena abali eyo mwambagala nnyo you can follow me on Facebook DJ Julian KUG Twitter at Julian KUG Instagram same thing at Julian KUG ne YouTube channel yange DJ Julian KUG Magalani, thanks a lot. Subscribe. I'll never run away. Uno kumano mungu wa never shy away. My pretty little seed girl, concentrate. Cause I love you, girl, no debate. All I beka wandi saka nambea. Engeni jemkwenda, mono tantabula. I'll never stop watching you on the magazine. I'll follow you, paka ku TV. I miss the DJ, play me a nice song. Press it up. I'm gonna fight with my baby girl. When you hear my name, I'll put it on my head. You know me, enter. That is in way, yeah, to the outside. Only original, original. Vamos enter.